oyongera omukuuma n'ennyumba ye ne baganda be ne batobe abafiiriddwa. Webale nnyo muleetera abantu abangi ennyo okumulaga ttali yekka era bannayuganda bamwagala. Nafiirwa maama wange nga ndi muto naye Katonda andabiridde. Bayibuli egamba ye taata wa mulekwa era yebba wa nnamwandu. Katonda ayongere okukuuma owangaale paka bukadde bwe ne baganda bo bonna. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Kale abaana ba Katonda mwenike emikono, Mukama abakuume. Buli atya Mukama akuume. Mwena abaze owagira Suna Ben guno omwaka tofa mu linnya lya Yesu. Wanike emikono. Buli muntu ng'oli mu nnaku nnyo nga nze Katonda akugye mu nnaku. Mbasabira okwata ku ssente z'otakwatangako. Kusabira siriimu takwata. Kusabira Katonda akukuume. Tewabeera kabi kakubeerako. Atakwatanga ku miliyoni emu nga yiyoba miliyoni 10 Katonda azikuwe guno omwaka. Kusabira gwe nga gy'osula waakutama Katonda akusengula akuwe w'oyagala. Atalina mmotoka Mukama agikuwe. Atalina ttaka Mukama alikuwe. Atalinnaga ku nnyonyi ogirinnye. Wanike emikono. May God bless you. May God keep you. Ng'emikono kyali mbanga ssebo Suna. Badde sijjangako mu ndongo eno wadde njegomba. Naye mbadde nzira ewaka Richard oyo n'aŋŋamba nti Suna yafiiriddwa maama we. Ssebo nziza okukubagiza nga mulekwa munno kuba nze siniya mulekwa ssebo. Ssebo mpaayo haga. Kale akasembayo mwanike emikono. Buli muntu ng'olina ebirwadde bikuveeko. Sabira mwenna abawagizi ba Suna Ben Katonda abawe omukisa. N'abalogo bonna abakuloga baswale. Nsabira omuntu ng'ekkubo ery'okukyaki lyakubula oddemu olikole ki? Ery'omubbaala olimanyi, ery'omusaba olimanyi, ery'omuloogi ne bw'ozibiriza otuuka, naye erya kyaki lyakola ki? Mbasabira ekkubo lya kyaki oddemu olikole ki? Ngenda gamba ekigambo God bless you emirundi 7 asinga ogamba amiina kimubeereko. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Kama abawe omukisa. Mukama akuwe omukisa. Kama akuwe omukisa. One more time, Suna Ben fans, God bless you. Tugende maze. Omukono gwende ngwabinyanga tegujja kulekera boti mbamulire ekiddako kati. Tekawota mikono gwo. Tebakkiriza nti Mukama akola nejja omukono. Kono bwoti hila. Simalaba. Uliakkiriza mu Katonda. Yes,